Papa Francis alonze Musenyori Lawrence Mukasa abadde omubezi w'omusumba w'essaza ly'emiti yana ku ky'omusumba w'essaza lya Kasana Luwero. Amawulire g'okufuna omusumba omujja akuuma essaza lya Kasana Luwero, Musenyori Zavi Yampanga yagatuusizza ku bakrista abatonotono ababadde mu lutikko eya awaledo Fatima Kasana Luwero ng'essaawa zikunukiriza okuwera omusanvu ez'emisana. Kitaffe omutukuvu Papa Francis alonze Reverend Monsignor Lawrence Mukasa okubeera Bishop omupya ow'essaza lya Kasana Luwero. Ekitebe ky'omubaka wa Papa mu Uganda kiyozaayoza nnyo era ne kikulisa nnyo omwepisikoopi omupya. Mu bubaka buno, Papa asiimye emirimu egikoleddwa abadde akuuma essaza lino okumala omwaka mulamba bukyeyali alisumba Paul Ssemwogerere atwalibwa mu ssaza ekkulu erya Kampala. Papa mu Uganda era kyebaza nnyo Monsignor Francis Xavier Mpanga abadde akuuma essaza lya Kasana Luwero okuva nga 28 Januari omwaka oguwedde olw'omulimu gw'akoze mu kiseera ng'essaza terinnafunamu episkoopi. Abakrista ababaddewo bebazizza omutonzi olw'okubafunira omusumba. Tufunye essanyu ekika ekyawaggulu ennyo kubanga ng'era bwe mukimanyi nti essaza lino libadde teyina musumba. Nsomedde ebbanga eryo okuviira ddala mukadde waffe bwe baamutuggyako, naye nga bumanyi mu kereziya ffe tukkiriza mu Mukama nti yalonda era tuli basanyufu otulondera omukulu oyo. Tweyanziza okutuwa Bishop omupya, tumusuubiramu ebirungi bingi ng'ekitongole ky'abavubuka era tumwaniriza n'essanyu. Omukama azzeemu essaala zaffe n'atuwa omusumba. Musenyori Lawrence Mukasa yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gwali gwakusatu omwaka 1957 ku kyalo Nabwiri mu ssaza lya Kinda Mityana. Yafuna obusaserodoti ng'abiri mu nnya omwezi ogw'omukaaga omwaka 1984. Lawrence Mukasa amanyiddwa nnyo ng'omusajja omukkakkamu, musajja muyivu nnyo era nga zaaweereza mu biti eby'enjawulo okwekereziya w'Omukama okutuusa lwe yadda emiti yana gy'abadde ng'omusigire w'omusumba w'essaza. Samale Chesache, Rangamosa, NBS Amasengejje.